ampadde omukisa n'agamba wano wajja okwogerera ate mumulaba anfaananamu Pawula Ddiine. Mukama yeebazibwe. Tukubire Mukama engalo eza waggulu nga z'amaanyi. Tuyimushe emikono tusabe. Tusabire famire yonna Katonda aginyweze. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo nyweza famire eno. Famire eno olwaleero ekyagumyegumyeko kubanga tujjuzizza wano wonna. Naye Mukama akaseera kagenda kutuuka nga mu lujja luno temulimu bantu bwe bati. Tukwegayiridde ojjuzeewo bamalayika. Abaana bano babeere bagumu, maama abeere mugumu, obeerawo gwe oli alpha era oli omega. Tosooka ate tokoma, gwe ntandikwa gwe olubereberye ate gwe wenkomerero. Tukwegayiridde amaka gano gabeere mu mukono gwo, buli kyetaago kyonna gw'onoogabirira. Bayibuli ekwogerako nti oli taata w'abamulekwa, ate era Bayibuli ekwogerako nti oli bba wa bannamwandu, ate era Bayibuli ekwogerako nti omutonzi waffe yembaffe. Obeerere ddala weyagabirira agaba obulamu mu kifo kino. Naffe ffenna ennaku omusanvu ze tugenda okumala wano ng'omugenzi bwe yalaama. Otuweerewo obulamu waleme okubaawo ekizibu kyonna. Tewali aliirawo kintu n'alwala, tewali anywerawo kintu n'alwala. Tutukuza byonna ebikozesebwa mu kifo kino, n'ekifo kyonna tukitukuza nga tuyita bamalayika okwetolola amakubo gonna. Tyabeera azze mu kunkubazi munnaffe ajja bulungi era bwe kuba kuddayo n'addayo bulungi. Tusabye Mukama otukolere ebyekisa bingi mu kaseera kano ak'okukomyawo emmeeme. Mu Kristo Yesu Mukama ffe tusabye. Ebyokwogera ku muganda wange Kato bingi, naye ebigambo byo byampeddeko. Kato kyakuyigirako kinene nti musajja akuuma emikwano. Nali ne Kato mu myaka gya 9 atuuse kuyitibwa Mukama nga tukyakwatagana bulungi. Njagala kwebaza Alhaji Muhammad Nsereko muto wange. Abantu abo abasatu nze Kato Nsereko batwale tebamanyi nti tubadde ba mukwano nnyo mu ngeri eyo, naye katuli ba mukwano buliddi. Naye ate Nsereko ansinzeeko, tumukubireko mu ngalo mu kaseera bwe kati. Webale Muhammad Nsereko okubeerawo, webalire ddala okubeererawo Kato. Kato aliko ekirala eky'okuyigirako ng'ogyeko okukuuma emikwano, aliko ekirala eky'okuyigirako nti ne bw'oba olina amawulire mabi gatya, relax. Kato yakitegeera ekyali kikwatagana n'omutima, naye ndowooza ffe ffenna abalowooza nga tuli balamu tewaliwo abadde musanyufu kwenkana Kato. Eno ensi tuli bagenyi, tujja kuvaako ffenna, naye amawulire ne bwe gaba mabi gatya, sigala nga yeggwe ove mu nsi ng'ojjukirwako birungi byereere. Nze nalowoozezza nti yandibadde yagenda dda, naye yagaana okwenakuwaza, yagaana okwekubagiza, yagaana okwebowa, ndowooza ng'abavubuka bwe mwogera. So twebaza Katonda olw'obulamu bw'awangadde. Kyensaba Mwami Charles James Senkubuge n'abalala ababadde bawandiika omuzannyo ogwo gwa Silvire, ebirooto bya Kato mubimanyi. Kato tubadde tunyumya, yannyumizaako alina wazimba wano wabadde azimba. Nga gano amakakitola yali ayagala gava Kittinga, era ayagala gavaamu aleke nga wonna theatre, nga theatre ey'amaanyi wano production zibiki biki. Twatula nanyumizanga ebintu byana bya bombe, naye nga mu byonna alumirirwa talenti, ng'alumirirwa talenti. So nangamba Kati olaba nali mpangisizza Old Kampala,
nteekewo siyete y'omulembe naye byakupangisa nangamba natumya entebe za ssente nyi waliwe tuziteeka. So mbeegayiridde mwami Charles de Musenkubuge ne bannabitone abalala abali wano, omwami Abe Mukiibi, bwe tubanga ddala tusiima Kato tukole ebintu ebi. Ekisooka ebirooto by'okuyimusa talenti tubitwale mu maaso. Ekyokubiri ate nga kikulu nnyo nga bwe tujjudde wano olwaleero tuleme okuteekawo ekiwuubaalo ekinene. Ffenna tutegeddewo tujje nga tubuuze ku baana tumanye ne bwe bali, tumanye bwe balya, tumanye bwe bagenda ku masomero. Mbeegayiridde wano tujjudde kati bagumyegumyemu naye ennaku ezinaawera 8, 9, 10 ng'omusanvu gweddeko gwe yagamba wano wajja kukaluba nnyo n'ennyumba ejja esukke. So tufisengawo akadde tukomewo. Ku lw'okuziika muganda wange nze ngenda kuwaayo obukadde 5 ngenda kuwa muganda wange Nsereko. Nja buleeta enkya, nja kusala amagezi tukwatagane essimu ngirina neyanga giina. Obukadde 5 buyambeko okuziika kubanga kyekisobola okusembayo ng'ettafaali ku bulamu bwe. Ebisigadde tulambulenga omwana abaana bonna ne maama waabwe. Mukama abampeera omukisa, mwebala okunzikiriza okwogerako gye muli. Mumwongere engalo.
nange nembimuyiiza nembimugamba bwe nawe biwulirize bikugambe muno mukadde nze bennyambye beefuula neyali anjagala yakyuka kati nze nkole ntya abaana bange batuze okuddaga bwengabanyako kendya bwoba njagaliza kukaaba buno obulamu apana nze atalina yadda nyamba singa nno kale bampalana ne batanja mambale nkusaba mukama ondabe onyambe bemanja bansasule wamma nebyenkozo birabye ebennyambye ne bankuba emigere. There is no way, the sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. All the footsteps are walking, you could hear the voices ring. Now they're singing all the glory of the land. The river Jordan will be new, the sound of trumpet to begin. Now they're singing, known to every man. Across the bridge, there is no more sorrow. Across the bridge, there is no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again.
Kampaman. Kampaman. Tunaimba fena. Tuline chibuga. Ekitukuvu ennyo kyeyazimba Yesu mukulu kyeyategekiyo mweteri kulwala tulibeereyo nga titufa sanyu lyokka ate tugenda kukula nate fe tuli beera eyo naffe mu bulamu obw'obutawawo tumwibaza oyo atukumye bw'ati mu bulamu bwaffe bulijjo luliba lumwenda ne tugenda gyali mu kibuga kyaffe Guru Sayuyoka Vengato Imba Tetugenda Kukura Tulibera Eyo Nafe Mubulabu Obutawawo Bukibuga kyeffe ebirungi bijja temuli tegana bulokoye Okusiza Yesu okufate kolime Señoryoka gato yiba tetugenda kukola anate tulira weyonafe obulamu Thank you. Kama malosome nambe na kaiba Mwami Samo. nawe akuwengano mukeza akubalire mubabi akukukutusu kufa wiraba
Lubwaama oba nakateka wa maama ab'emirembe abaganze mpeereza gyali owonya balebesi yimba maama namutwala dda sebomuko teyanza teyanzege bambi muko teyanza teyanzege nebaza abakulu abakakuzizza mu mpisa ez'abantu Kukya ndahira jakufuba nkole kawereri okukebaza tusaba mufuba okuwabula ebikyamu tulemenga kuwaba babisobanga mutuyite kw'abaana tuliwo kuwabulwa nebaza wabakulu abamukozesa mu mpisa ez'abantu Kukya gamba jakufuba nkole mbawereri okubebaza tusaba mufuba okuwabula ebikyamu tulemenga kuwaba babisobanga mutuyite kw'abaana tuliwo kuwabulwa Are you sure? Bambya baze tweyanza teyanzege bambi muko tweyanza tugenda kwimba ffenna sebo muko bambya baze mumuvemu sebo muko bambya baliwo. Guys, thank you so very much. Kato Lubwaama abadde mukulu wange tubadde tuyinza kwebaka gye twebase bambuze ekibuuzo ti nga bw'obala abantu 10 Kato Lubwaama mbayimbi taliimu ne mbagamba nti oluusi oba butakola ki butamanya awaate emmere ayinza obutamanyibwako wadde osunga ono akuwadde n'ogamba nti Sofi weebale kujjula naye ng'eyagiwaase n'afumba n'agamba emmere neereme kukola ki kukona temumumanyi. Kato Lubwaama alina ebitundu 7 ku 100 ku current entertainment ekyo mumukubireko mu ngalo. Ffenna tuyimba naye ajja n'agamba nti ekyo kifu n'akuvuma n'okuvuma n'agamba nti oddamu okundaba. Abaagadde Kato Lubwaama beebo abamufunyeemu, abatamwagadde tebakoze eki. Naye ffe twamufunamu ensonga lwaki tukola ki? Tuli wano. Mukama mulungi ekiseera kyonna era zembeera zeweewaawo. Mukama abeppale ekiro ekirungi. Sebo omule wabula yagimba nti talina musajja ne tweyagala nabwati nasumula n'olwewemala babeeragabula waliba yanimbalimba nti talina musajja ne tweyagala kati banjika musajja bonna kandi kubbanga abakazi muyikayika mulinga ennyamiza pakati gikebo newoba n'omugano wakiriweeba nayo wakukiri ekikola omusajja nga yakulagayagala kalabika bulungi namundaba abasikiriza nnyo abakazi katanga omukazi anyirira asinga ku ddiba ly'emmondo gawe zikunga zikuya n'enkokota zikuteebitwawo akasaba kakiya era nimba nnyo akasoda onanywanga bwami gatwatundikira naye asabye bbiya kati ezo zakiremerako nga nabulenkaka y'ekiwato nga naye yayite dda nga yayite dda nga yayite dda nga yayite dda
muketa ze oliva yanyomesa nayenna kabana amaziga ebiteewo nkwewadde nnyo naye nsimanyo batuuki bane omusajja namwagala era muwa buli kyayagala naye yakuba emiggo olumwasuza ne ku ttale waneeyo nevaayo nefuna omusajja wa booda oyo wa booda kyeyakola owa booda kabira aba booda kyemwakola aba booda kabira aba booda abasajja nebitaba yakabaga bwesirisa koze ebyo bireke yakabaga bwesirisa koze ebyo bireke ofunye kalenzi kato ofunye mulenzi muto buli kimu sisi kirimumpya tekaba bireke wano buli kintu kikyo kati tandika okozese ate bw'onooma bwonyumire kirikita abakazi mujoga obujozi bw'omukazi olibaali asula ne paawe ekiro bwe beebaka anatayogera bebiteewo bweyebaka anatayogera bebiteewo zendeka bebiteewo kyokka bebiteewo anananadeewo abasajja be bamukeza ze oliva yanyomesa naye nakabana amaziga bebiteewo kwewadde nnyo naye sibanyo batoni bagere omusajja namwagala ngera muwa buli kyayagalawo naye yakuba ebigongolo mwasiza ne ku ttale bammeyo nevaayo nefuna omusajja wa booda kati ate wa booda nga mukwenda akiraga atagalaba byabasajja nebitama mbeera ne maama yakabanga bwesirisa koze ebyo bireke ofunye mulenzi muto kimu sisi kirimumpya aya zima ndowooza ne bwakomaawo akola atya ayongereyo era bogererayo akayimba kamu kubanga omusajja omukulu bambi gwe tuza okungubagira yagamba nga tujjanga ne tuyimba abayimbi ffenna muve ebweya muveeyo oluddawo gye muvudde gyetaffe gye tuvudde n'abalala gyonna gye muvudde namwe abazze wano gye muvudde mujje tumukungubagire wakati mu kusanyuka mukube ku nduulu za Kato Lubwaama kayimba kikoyagala nkuyimbire nze siri mulungi mu kwogera ndi mulungi mu bikolwa kayimba ki mu bikolwa tulete akawanga essaawa zino mbayimbira akawanga wanika omukono bwoti tukole mu byafaamu tuyimba akawanga essaawa zino mukwate gaalo Buli omu
ofuse mufu era obukyanga oli mulamu tulinobeera mufu kati kasuku gwe yaleseewo kasuku ekyo kasuku ekiri ku ttolulwalululo eyo kyagala ondabako munage kale nekinyumyamu okasuku olonde kakunganya bataka n'abagamba mbwa mu lusozi nesanza akawanga ne kanyumiza kali akawanga kugera bawakana ne bamugamba musajja gwe lwaki otufeerayi kobe tugendeko ngereka tuwulira nkuba amataka n'abalala bateekayo sente ezaali nnyingi ne bamugamba tugendeko ngera olepogagamba naye ne katogera tujja kusala omutoto tanako bwe katogera tujja kusala omutoto tanako bawagala ebisone bamugamba tugende katuku n'abagamba shuwadi kasuku n'abagamba shuwadi lutwalete kawanga bagasangayo n'abagamba kekano